February 2013. Omukulu Benedict oyo munnange nange ebyafaayo bye byo bingi, naye ngenda kukuba nga nkola ntya nga nkuwako bitono. Yazaalibwa omwaka gwa 1927 April nga 16, era bwatyo n'afa December 31, 2022. Omukulu oyo byebyo ebimu bitono ku byafaayo bye, naye nga kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala eruuyi eyo e Vatican. Ndowooza tugendeko ku social media tulabeko omunnange abaana biki bye basabye olunaku lwaleero. Akayimba konna nakugamba gwogenda bugenzi walere ku Facebook pages zaffe nosaba akayimba kobeera oyagala. Ku Facebook bagiyita Bukedde ya nosaba akayimba kobeera oyagala, ffe tubeera tukakubira konna konna. Alright, tugenzeko olunaku lwolwaleero ku Facebook ng'eddakiika ntono ezo ezakagenda ebasabedde obuyimba zaayo eri gundi, tulabe omwana kyagambye. Agambye ata? Okay, Hussein agambye, "Kindly play me True Love by Palaso." Okay, Dorini Natukunda agambye, "Kindly draw me Oriwa by Carol Nantongo." Muchibi Alan agambye, "Play for me Gwarala." Okay, tugenda kubanga tukakubira munnange. Tufunye wono Savage agambye ati, "Thanks for the show. Kindly draw me Dream Come True by Benny Biniganta." Manya go bambye ana betumye manya gano mwaka guno. Okay, anagambye, "Thanks for the show. Take care." Okay, "Show Take Here on Trip by" nekakati ate bannaye oluzungu namwe mukozesa lungi. Benny Ganta. Okay, tugenda kuba nga tukakubira. "Thanks for the show. Kindly drop me One Beat by Vinka." Okay, agambye ati ono na I mean Teddy agambye, "Thanks for the show. Kindly drop me Oliwa by Carol Nantongo." "Thanks for the show. Play me Omuliro, Nina Rosie." Okay, Muchibi agambye ati, "Hit me Gwarala." Okay, Gwarala Frona, tugenda kuba nga tukakubira. Good afternoon. Okay, nga okadusa ate munnange nakasoma ntya. Ono agambye ati, "Kindly drop me Nkulinako Crush by Acidic Vocal." Oyo Nora bwatyo bwagambye. Then Darius agambye, "Drop me Bitala by Henry Mwanje." Okay, Uptown agambye ati, "Kindly drop me Take Here on Trip by Bin Ganta." Okay, now promoter Sean agambye, "Pray for me Gwara." Okay, Gwarala by Frona. Tugenda kubanga tubakubira obuyimba bwonna bwonna bwe mwetaaga gwe just know. Okay, tusembyeyo Princess Maya agambye, "Any song from Gasha Mutoni." Okay, ndowooza oyo Saalongo nange ana mwagala Saalongo. Please, Princess agambye mukubira akayimba ka Saalongo. Okay, tugenda kubaga tukakubira mukwano gwange. Thank you so much, mwebale nnyo okugoberera bantu bange, mugoberedde amateeka gonna gonna mubikoze. Kati nsigazayo bakubira buyimba bwammwe. Just know nze ebintu ngenda kuba nga mbikola nga emubyagala. 5971 najja kutereeza nsonga. And remember, anytime from now I am a singer. I'm going to sing ate you get surprised. Kampumulemu katono ate oluvannyuma nkomewo tova. Puroguramu Oluyimba Lwo. Abo bawulidde be baana ba Gombe Standard Day and Boarding Primary School e Gombe mu disitulikiti y'e Butambala. Omuzadde twesiga otuwa omwana olindirire buwanguzi. Owaayi tulansipooti omuweereza omuntu omukyamu. Eno y'engeri gy'osobola okuzza ssente ku mobile money yo. Nyiga *165#, londako akawunti yange, olondeko omu.